Omulodi meya w'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Haji Salongeri Asirukwago n'olukiiko lwe baddukidde mu kkooti enkulu nga baagala eyimirize bunnambiro ebikwekweta eby'okugoba abatembeeyi ku nguudo wamu n'abagoba ba boda boda mu Kampala ebikolebwa minisita owa Kampala n'abaka ba pulezidenti ba RCC bagambye nti bino bikolebwa mu bumenyi bw'amateeka. Omwaka ogwedde abakulembeze ba Kampala abamu baatandikawo ebikwekweto nga beekwasa nti bigendereddwamu kugogola Kampala mu nkola gye bayita Smart City era nti mu bikwekweto bino abantu bangi baagobwa mu kibuga abamu baatulugunyizibwa abasirikale mu ggombola zonna ettaano eza Kampala okuli Makindye, Kawempe, Lubaga, Nakawa wamu n'amasekkati. Omulodi meya wa Kampala Salongeri Asirukwago asinzidde ku kitebe ekikulu ekya KCCA n'ategeeza nti bamaze okutwalayo okusaba kwabwe mu kkooti enkulu eyimirize eky'okugobaganya abantu mu kibuga. Omulodi Lukwago annyonnyodde nti abakulembeze bano okuli minisita wa Kampala Ajati Nabbengo Minsa Kabanda, minisita omubeezi wa Kampala Kabuye Christopher Kyofa Togabye, omubaka wa gavumenti atuule Lubaga Anderson Bulola n'abalala tebalina buyinza kugoba bannakampala kubanga tewali tteeka mwe basinziira kukola kino. Tusazeewo okugenda mu kkooti ng'abakulembeze ab'oku ntikko mu kitongole nti kkooti eragire nti bye bakola byonna bimenya mateeka kubanga kye kituufu. Tewali woteeka na limuli wa buyinza mwami Bulola oba Kyofa Togabye oba bannaabwe okuyisa ebiragiro bye bayisizza ku batembeeyi ne ku baboodabooda, tekiriiyo. Era tukukakasa mwami Kyofa Togabye ne Bulola, wallahi tallahi billahi, temugenda kugoba boodabooda mu kibuga Kampala. Ekyo mbalayirira, twagala kkooti eragire ku nsonga y'emitwalo omukaaga egyo kubanga baminisita abo aba Kampala baakwatagana ne baarasisi ne bitandikirawo omulimu gw'okusolooza. Bw'okwata ekintu ky'omuntu n'okimujjako nga tomukimujjiddeeko mu mateeka oba mubbi oba obye. So kino kye njogera misana gwaka nga sikirumamu nga road mayor nga lawyer Kyofa Togabye mubbi, Bulola mubbi, emitwalo mukaaga bagibba bubbi. Era twagala kkooti ebayimirize mbagirawo ne ssente ezo babalagire baziri funding bazizzeeyo emitwalo mukaaga mukaaga zebabadde bajja basolooza. Mu ngeri y'emu, omulodi meya Elias Lukwago asabye kkooti eteeke gavumenti ku nninga eweeyo ssente ezaayisibwa okukola ku master plan eya Kampala basobole okugiteeka mu nkola. Twagala era gavumenti ya wakati bagiragire okuwaayo ssente ez'okuzimba obutale kubanga mu strategic plan mwekiri ne mu nteekateeka zaffe zonna ez'oganda tulina okuzimba obutale. Naye kitwennyamiza era kitukuba enkyukwe kitumalako ebyewungula nti buli lwe tukola budget bagamba unfunded priority ensimbi z'obutale tezibaamu, ne bazimba enguudo DRC n'amasomero e Tanzania ng'omuganda bw'agamba nti anamma ababe nti abeebweru kabalia. So tugamba kkooti ebalagire bateekeyo ssente ez'okuzimba obutale kubanga ffe buli lwe tuyisa pulaani ne batazifandinga ng'abatuteekako olujeejemo kati okozeewo ki, baagala okulowoozesa abantu nti tetulina kye tukola. Mu ngeri y'emu bano baagala kkooti eyise ekiragiro ekijja ebitongole byonna eby'ebyokwerinda naddala amagye ebyateekebwawo okugobaganya abatembeeyi n'aba boodabooda ku nguudo era bino ku nguudo biggibweko bunnambiro bannakibuga babaleke beeyagalire mu Kampala waabwe. Obutembeeyi n'okuteekerateekera boodabooda si military operation kakati bikwekweto by'amagye. Amagye g'osanga mu butale de gali ku booda agakuuma ensalo yaffe, amagye agali badde mu barracks bwe gaba tegalina mirimu gagende galime kasooli ne muwogo tugamba nti gaveewo. N'abo abambala obutishirt abayita Smart City okubibemiku tebali teeka libateekawo ni bali mu kibuga beetaddeko obugoyegoye mbuba Smart City. Smart City bagikubira migo, Smart City bagikuteekerateekera bagikolerera oteekawo systems. So ekigambo Smart City kitutamye kirungi naye kitutamye. So twagala kkooti etubuulire Smart City etali mateeka ekola ki. Tugezezzaako okufuna minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga za Kampala Christopher Kabuye Kyofa Togabye naye n'atasobola kufunika nga tutegeddeko nti alabika ali bweru wa Uganda. Poliisi yaakaggalira abantu bana bagiyambeko mu kunoonyereza ku batemu abasse abadde akulira abakozi mu disitulikiti y'e Buko Charles Ogwang eyatemuddwa ku lwokutaano oluwedde ku kyalo kiri owa kumpi ne Matugga okumpi n'essundiro ly'amafuta erya Banu. Omu ku bakwate Eric Kyemusto abadde ddereeva w'omugenzi nga kigambibwa nti mukama we nga tannattibwa yamulese ku bisulo ebya Liberty Guest House ekireka olwo ye n'akwata mmotoka ayolekere erira mu kiro mwe baamuttidde.
ebyakazuulwa biraga nti kawo nga tannattibwa yasoose kukola mirimu gye mu bitundu by'emikono Kireka ne Kisaasi era olwagimaliriza n'atandika olugendo lwe. Kigambibwa nti omugenzi yayimiriziddwa abakwata mundu abamubuuzizza ebimukwatako era olwabibalaze ne bamusasira amasasi 226 oluvannyuma mmotoka ye ne bagiteekera omuliro ne babulawo. Ayogerera polisi ya kuno Fred Enanga ategezeza bannamawulire ku kitebe kya polisi ekikulu e Naggulu nti obulumbaganyi buno bwabadde bupange era okusinziira ku baabaddewo nga bukolebwa bamukwata mundu bakutta akatambi wakati mu kutta kaawo. Oluvannyuma yeeyongerayo mpaka ku kyalo ky'ekiryowa ekirya muli wadi mu division ey'Eggombe wano gye yasangira abasajja baataategeera mu kiseera ekyo abamuyimiriza era bwe bamwetegereza emmotoka kaawo ya parkinga ku mabbali yali ateebereza nti bano bateekeddwa okuba nti bakuuma ddembe. Omu ku bo n'amutuukirira ku sayidi ye y'omusaabaze n'amubuuza Mr. Ogwang Robert aliwa ono omugenzi n'amunnyonnyola nti nze driver we. Ndowooza ekiseera ekyo yali atandise okwekengera abantu bano bamuggyako essimu ne bamuggyako ne wallet era oluvannyuma lw'okukizuula nti ye yali Mr. Ogwanga kennyini baamusindirira amasasi agawerako era n'emmotoka ne bagikumako omuliro. Bino we bijjidde ng'obunyazi mu Uganda obukolebwa abantu ababa bakutte mundu nga n'abamu bali mu byambalo ebigambibwa okwefaananyirizaako ab'ebyokwerinda nga byongedde okulinnya enkandaggo mu bitundu naddala ebya Kampala ne Wakiso era nga emmotoka ezisinga okutegebwa z'ezo abantu ze batambuliramu ekiro omuli eza buyonjo n'eza takisi. Ababaka b'ensi ez'enjawulo mu Uganda n'ebibiina by'obwannakyewa ebirwanyisa obulabbayi n'obukenuzi batabukidde Paalamenti ya Uganda n'ebitongole bya gavumenti ebimu nti tebikoze kimala okulwanyisa obukenuzi n'obulabbayi obukudde ejjembe kiviiriddeko enguzi okweyongera ennyo mu Uganda. Bano okubadde omubaka wa Rwanda mu Uganda Kano Joseph Lutabana, omubaka wa Nigeria mu Uganda Zana Bukarukolo, Samuel Kimewo okuva mu kitongole kya African Union Advisory Board on Corruption, Julius Mukunda akulira omukago ogutaba ebibiina by'obwannakyewa ebirondoola embalirira ogwa Civil Society Budget Advocacy Group ne David Prukolo wa African Leadership Institute. Bino byabyogedde bakuza olunaku olw'okulwanyisa enguzi mu nsi za Afrika olukwatibwa buli nga 11 omwezi ogw'omusanvu ng'emikolo emikulu gibadde ku woteeri Imperial Royal mu Kampala. Bano okuli ne Peter Wandero ow'ekitongole kya Transparency International Uganda bagamba nti ebitongole bya gavumenti singa bibeera byewaddeyo birina obusobozi obw'amaanyi ddala okumalawo obulabbayi n'obukenuzi songa ne Paalamenti erina obuyinza bwonna okulwanyisa enguzi. Olukungaana luno olw'okukuza ebikujjuko by'okulwanyisa enguzi lutambulidde ku mulamwa ogw'okwefumiitiriza ku ngeri ensi za Afirika gye zaakozesaamu ensimbi ez'okulwanyisa ekirwadde lumiima mawuggwe nga kizuuliddwa nti ensimbi ezisinga tebaazikozesa ku kigendererwa kyazo zaabulankanyizibwa. Bano bagamba nti kyetaagisa n'okwongera okuteekawo ensimbi ez'okwongera okulondoola ensimbi zino wamu n'abaazikozesa obubi nabo bakwatibwe kyokka nti wasaanawo n'amakubo amalala ag'okulwanyisa okulankanyizibwa kw'ensimbi mu biseera eby'obusandali gamba nga lumiima mawuggwe. Isalewo nti bwebanga IG alese ripota yaayo bagitunulemu bagidibating bagiteeka ku parliamentary forum bagidibating bajyemu bye bajyamu agency standards recommendation of government ecology ezikole. But we are about to put the county debate a report here IGG to be debating. But you didn't have Kali soliso wa gavumenti ya kuno Betty Olive Namisango Kamyatulu omwe agamba nti abantu abalina okukwatibwa bangi beekweka nga bakozesa abantu balala nga kiviiriddeko enguzi okulemerawo wano mu Uganda kyokka nti bakola ekisoboka kyonna okugirwanyisa. Betty Olive Namisango Kamyatulu omwe agambye nti ensi za Afrika zonna zaafuna ensimbi obumbi bwa dola 133 ng'obuyambi n'obuvujjirizi naye ng'obumbi bwa dola 14 ze zibulankanyiziddwa mu nguzi ekintu eky'obulabe ennyo. The president we are launching, kati we no kuteka we teka teka. A legal framework, unachitambuza mutia, chitambula tutia. Kati chetula demo, tuchia teka teka legal framework, mwichina atambula. Mwajata, buwafuna, buwamanyanti, agenda ku, atandikati okuno nyeleza kumuntu, no kumuwabira, no kutambuza insomgei. So tuchamaliza legal framework, tujia kumatula nyeleza. Money.
Kanya, obuvuno obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo okunoonyereza ku nfa y'omuntu wo afiridde mu kaduukulu ka poliisi nga munnamateeka George Musibwa nnyonnyola. Singa omuntu afa ng'ali mu mikono oba mu kaduukulu oba akakomera oba akapoliisi, omuntu oyo oba ab'oluganda lwe waba walina okubeerawo okubuuliriza kolebwa kkooti. Twitter inquest ngeri ki omuntu oyo gy'aba afuddemu. N'olwekyo ab'oluganda lw'omuntu afudde balina eddembe okusaba kkooti ey'omu kitundu yonna gy'afiiridde okuteekawo akakiiko akanoonyereza oba okunoonyereza mu ngeri ki omuntu ono gy'afuddemu, era nga kkooti esobola n'okulagira omuntu oyo aziikulwe okusobola okwekebejjebwa ddala ki ekyamuzze. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change kitabukidde nnyo Paalamenti ya Uganda olw'okusirika obusirisi n'etakangavvula baminisita abeebulankanya mu ntuula za Paalamenti ate nga Paalamenti erina obuyinza obubakomako. Sabiiti ewedde Sipiika wa Paalamenti Annette Anita Among yategeeza nti akooye baminisita okwebulankanyanga mu Paalamenti era n'ategeeza nti agenda kuba wawaabira eri Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa. Mu lukungaana lw'abannamawulire olutudde ku kitebe ky'FDC Ennajja Nankumbi, abakulu mu kibiina kino bagambye nti Paalamenti erina obusobozi okujja obwesige mu minisita sinakindi n'okumukaka okulekulira. Amyuka ssaabawandiisi w'ekibiina kya FDC Arod Kaija agambye nti ebizibu bingi ebiruma bannansi nga byetaaga okunnyonnyolwa mu Paalamenti, naye abandibikozeeko mwattu tebalabikako beebulankanya tebagenda kutuula ng'emirimu bwe giba gibalemye basaanidde balekulire. Mu mbeera gye twalibadde kati eno enzibu munayigana gy'alaba etulumye obujiji, buli omu gy'agamba gye walibadde olaba nga buli ayagala bannayuganda ng'ali mu kulwana okulaba nga bannayuganda bakwasizaako. Baalibadde bagamba nti baminisita basula mu ofiisi nga bagezaako okulaba nti bannansi babajja mu mbeera efaanana bw'eti. Kakati bo batudde balatta, naye nga tubasasula mujjagenda okuwulira ng'era Paalamenti yaakaddamu ng'era egamba eddayo. Naye ndowooza kino ekintu kiba kyakuyisaamu lugayo Paalamenti. Kyobala ffe ng'ekibiina twali tulina ekiteeso baawule ng'omuntu waabeera omubaka wa Paalamenti tafuuka minisita, kubanga omuntu wamandi mu Paalamenti okumala emyaka etaano buleme kubeera wa minisita bwakulya buli mikolo, kubanga ekiteesawo gavumenti kusalira bizibu bya ggwanga magezi. Mu ngeri y'emu Harold Kaija alabudde ne gavumenti ku musolo gw'engoye gwe baatandise okupimira mu kiro nti kigenda kwongera okwavuwaza bannayuganda ababadde beetandikiddewo emirimu wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi. Omusolo guno gw'ekuba nti gavumenti yasalawo okutandika okussa omusolo ku buli kiro ya lugoye, akati olugoye olussa ku minzaani tebafaayo balufaanana otya oba lutya, ne bajja ne bakuwa ne bakupimira kiro ne bagaa bwe zibamuvaamu kiro ttaano mbuze ssente bweziti. So ekyo mu nsi yonna tekibangayo, era ne tumanyi bannaffe gye baakisomera oba gye baakiyigira okupima omusolo ng'ogupima okusinziira ku buso bw'olugoye, kubanga engoye nazzi kuno tuzirabira ku muwendo matiriyo kalogenda kwesanga ng'engweye z'osuubira mbu ezisaliza amatiriya ey'ebbeeyi zifukeze ebbeeyi. Era kati omuntu tugenda kutandika okukola ebyafaayo ng'ole ekifo ky'okubuuza mbu kkooti weyambala kkooti yenkana kyo ga yambala kiro mekeeze kkooti kiro mekeeze ga nti tulina ebintu bye tukola nga tugezaako okunyuunyuuta bannansi ate ebibi ennyo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Kirabu y'omupiira eya KCCA gukyangira mu liigi y'ababinywera eya Uganda Premier League eyongedde amaanyi mu nteekateeka ez'okuggumiza ttiimu eno okusobola okuvuganya obulungi sizoni ejjanga ekansiza omuwutanyi Saidi Mayanja. Saidi Mayanja atadde omukono ku ndagaano ya myaka etaano ng'akyangira KCCA endiba, era afuuse omuzannyo w'okusatu kirabu eno gwe yaakagula mu katale kano ng'abaasoose okugulibwa e Moses Waiso ne Faizo Wabiona. Saidi Mayanja okusinga tutumwa alifunidde mu mpaka z'amasaza ga Buganda mu ttiimu eyessaza Bugerere n'eyessaza Mawokota, era mu mpaka z'omwaka guno ye kapiteeni ow'ettiimu eyessaza Mawokota. Ono mu kiseera ekiyisa abadde atendekebwa ne KCCA, era ye abadde musaale ku ttiimu ya KCCA yawangudde empaka za Nkulunziza kaapu ezabadde mu nsi eya Burundi. KCCA mu kwezi obujja era gye buvuddeko yatadde abazannyi 8 bagende banoonya ebibanja awalala. Sizoni ewedde KCCA yamaliririza mu kifo kya 2 nga Vipers eyawangula ekikopo yabasingako obubonero obuwerera ddala 18.